Mukasa temumumanyi, mwabawoza simanyi amukkaanye, simanyi amukkaanye, mukwatagane, temumumanyi. Ngenda banyumizaayo emboozi eno mmwe. Nze ekisooka kya byonna, ne bwe kuba kuwasa ne ŋŋenda mpasa mu famire, nekitegeeza nti omukazi alina akakwate ku Ibula, eyo embaga ekomaawo. Ne ndaba Ibula ng'atudde eri mu betugenda owasaamu, eyo embaga ekomaawo. Naawe sigyongerayo. Nze sobola tula na Ibula etukwatagana mu ngalo, ekyo tebakikulimba. Njagala tutuuke mu maaso g'omulamuzi, abuulire omulamuzi nti yenze gwagamba oba si yenze. Ezo pulogulaamu ze bamulimba, munaffe tunonye ekisango tukimuteekeko, simanya biki, babalimba. Tekisobola kubeeramu eno fayiro, eno fayiro esigala eno fayiro. Ebyawo bakanso byammwe byebabalimba, byebabalimba. Ibula gwe muliko temumumanyi, mwe mulaba muntu temumutegeera. Twatuuse, Ibula nga ajja ku poliisi, yasanze OC mupya. OC yabadde yakayingira bwati, kubanga omukadde yabaddewo ku makya. Omukadde asituka agende, n'omupya asituka ajje. Kati omupya yabadde yakayingira, fayiro yaffe yeyasoose ku mmeeza. OC omupya ng'agamba, "Sibamanyi, byenjogera byamazima, sirina gwe ngenda waayirizaamu." OC ng'agamba, "Sibamanyi, njagala munnyonnyoleremu." Aha, igwe nga Ibula agamba byagamba, nga bagamba nti, "Aha, ensonga ki? Fayiro eri wali enene weeti, nene weeti." Ye takimanyi, tannagiraba. Ng'agamba nga nze njogera, nabadde nkyayogera nga Ibula agamba, "Nedda, nedda, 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 sebo, togenda kulimbira wano, toyogera bya bulimba." OC n'amubuuza, "Obadde onnyonnyola ng'ono asirise, kikugjako okigwa okusirika n'ayogera? Waaba alimbye ng'onootinga." "Sisobola kukkiriza musajja ono kwogerera wano bya bulimba, tajja kubyogererawo wano, agenda byo. Sisobola kukkiriza musajja ono kulimbira wano." Idirisu, waliwo munnaawo bamuyita Idirisu, simumanyi nakumumanya nze, gwe gwasoose n'omulaba, kuba naye nali simumanyi. Namulabiramu ezo ntalo ng'atandise okunkubira amasimu ge. Nze gwe nali simanyi, kuba nze siraba puroguramu zaabo bavubuka bonna ku TV zonna. Nze nali ndaba Tamala emirundi ku puroguramu ye eya one on one ku NBS. Bwe yavaako, I ceased fire, nensigaliza kulaba NTV akawungeezi. Aye nawo ndabawo eki NTV akawungeezi kyokka. Nze ebisigala mbirabira ku ssimu yange kuno. Ibula yakakasiza OC n'amugamba, "Sobola kkiriza muvubuka ono kunnyonnyola bino bitaliiyo, alimba limba, alimba limba abantu. Tosobola kwogera bya bulimba nga nkulaba we nti n'oyogererawo wano, tosobola." N'omusajja yabadde azze mbu yerooyayo gwe yakubidde, wadde baŋŋambye mbu ye nannyini mukutu, be nawulidde, simanyi babituufu, ogwo gwasimanya biki, mugoba biki. N'atunula polisi yonna netutunuulira weeti, ofiisi yonna netunuulira Ibula. Ibula ng'afuuse Ibula. Ibula n'akwata omuliro, Ibula na amazima byaganye. Ne tufuluma, ne tufuluma ebweru. Kale nande nyina we nyimiridde awo okuliraana room ebeeramu ba IO bangi nnyo, bakola ku mafayiro, bakola statement z'abantu. Nabadde nva munda mu room eyo nga nyimiridde awo, oba Ibula yavudde wa? Nabadde nkutte essimu mu ngalo, Ibula n'agibuukira, "Ba gireete wano, gireete wano. Idirisu, Idirisu, jangu." N'amuyita. Boddayo n'osaba footage, kino kyenjogerako bajja kikulaga, kuba Kawempe erina kamera. Idirisu naye najja n'abuukira mu bulago, ne bakwata emikono ne balwanira essimu, ne balwana. Abasirikale ne bavaayo ne bayimirira ne beetegereza, n'abaana ne bajja nga balowooza ekintu kiri simple. Bagenza olaba ekintu kikuze, ne bajja ne beeyunga mu lutalo, ne bakwata essimu, "Mugite, mugite!" Ne balwana, ne bagisika, ne bagiyingiza munda. "Kiki bannange? Kiki bannange? Lwaki mutumalako emirembe? Eh, ono atulikodinga, lwaki atulikodinga? Lwaki atulikodinga? Tajja kutulikodinga wano." Ne babagamba, "Mujje wano tulaba baddala badde abalikodinga." Bwaba badde abalikodinga, amateeka weegali. Bagenza okukebera nga temuli vidiyo negi erikodinga, yadde negi eraga nti Ibula wuyo tumulikodinze. Ibula ekigendererwa kye yadde ayagala kumenyamu ssimu, kubanga amanyi eriko obujulizi. Oba si kyo, waliwo ndowooza yaba traininga nti omuntu muteekerewo embeera akukube, omusango gukyuke, kibeere file against file. Ono ng'alina osazaamu eyiye, nammwe musazeemu eyammwe. Eyo technicality ngitegeera bulungi, bagikozesa nnyo. Ibula yafuuse Ibula. Ibula singa asanze omuntu avaako obulungi ng'akwata frame bw'ati nga Bunsen burner z'omu senior one, yabadde ajja kukuba Ibula eŋŋuumi.